okwegomba si kibi yesebo era kirungi ndoza munene teri ategomba nze negomba ebintu negomba nengaye kyegombye omuli abakazi kuba otandikiddeko ebirungi ebintu byonna byonna ebirungi ebintu byonna byonna ebirungi n'omuntu omuntu ali obulungi gwe obulamu bwe bulungi nenga omugagga wini oyo mwegomba oba ndituukako nembeerako mu mbeera bwetyo naye okwegomba okwo ebiseera ebisinga ensobi gye tukola nti ate bwe twegomba twagala tubeerera eddala ekyo nti wini mugagga twagala naffe tufuuke bagagga nga ye naye twerabira ekintu kimu nti wini okufuuka omugagga ayina emitendera gye yayitamu waliwo process gye yayitamu otuuka awo ayinza okuba nga yamala n'emyaka egiwera 2 n'omusobyo oba 3 n'emisobyo nga mwavu nga talina ssente sokka gwe n'otunuulira kati waali n'otatunuulira mitendera gye yayitamu kati nsaba nti abantu bye twegomba oba ebintu bye twegomba tuddeyo tutunule mitendera ki egyayitibwamu okubeera nga gituuka mu status eyo gye tugyegomberamu emitendera kyo tunaagimanya kijja tuyamba naffe okukola kiri okutuuka ku kye twegomba nga tumanyi nti tetwematiza mwematizi nti tujja tutuukawo wabula nga tumanyi nti tulina ebintu bye tulina okukola era ebintu ebyo bye tulina okukola nga tubitegedde bulungi tuddeyo tubikole okwegomba si kibi nedda naye bwomala okwegomba kye weegombye ddayo ofumiitirize onoonyereze ku mitendebula egyayitibwamu okuba nti nno omuntu atuuka waali onaku olwaleyo kajogere ku pulezidenti w'eggwanga Museveni. Olw'obulungi bwa vidiyo kale wali buzibu pulezidenti okufuuka pulezidenti alina bye yayitamu ate n'abamu bye yajja nabo era nabo balina bye baayitamu bwe bakunyumiza olutalo emundu gye yakuba n'abalala emundu gye baakuba okutuuka awo olaba nga yayita mu buzibu infact abamu bagamba yayita mu ttanuulu okutuuka awo kitegeeza nti no lwaliwo sacrifice erina okukolebwa emitendera egyo egimu gye giyitibwamu mulimu okwe sacrifice okwesaddaaka okukola okufuba okula nti nno otuukaku ekyo so before nga toneegomba muntu yonna oba ng'omaze omwegomba omuntu oyo noonyereza nnyo emitendera gye yayitamu okufuuka ekyo kyali era kyeweegomba kijja kuyamba okutuuka awo woogenda woyagala okubeera naye n'otakoma kwegomba bwegombi kuba bwoneegomba bwegombi ogenda ttomera abantu ebiva buvi mu bbanga ne bigwawo